Okusinziira ku ssentebe wa UPC mu ggwanga, Major Edward Rurangaranga, Olara Otunnu alemereddwa okutegeera ssemateeka w'ekibiina wa 2008 bw'alungamya entambuza y'ekibiina. Rurangaranga agamba nti Otunnu yeetumikiriza ku ntandikwa ya Desemba n'agoba ssaabawandiisi w'ekibiina John Odit n'omukunzi w'abantu David Pulkol. Kigambibwa nti ababiri baabulankanya obuyambi obwawe bwa UPC. Okugoba kuno tekwali mu mateeka okusinziira ku Rurangaranga kubanga olukiiko lwa bonna olw'ekibiina tewasooka kutuula. Tutegeeza abantu bonna kyeyakola tekyali mateeka n'olwekyo tekyaliwo. It doesn't appear, it doesn't exist, it is not there. Rurangaranga ategeeza nti ku ntandikwa ya Januari omwaka ogujja agenda kuyita olukiiko olufuzi luteese ku nneeyisa y'Otunnu. Olukiiko luno lutuulako abantu abawera ddala 6 era nga kyetaagisa abantu 2 okujjamu Otunnu obwesige n'okumugwa mu kifo ky'omukulu wa UPC. Ku kitebe kya UPC ku Uganda House, abavubuka batasibazi kweya baggaddewo wofiisi z'ekibiina, abakulu ab'enjawulo ne bakonkomalira ku miryango. Amyuka omukulu w'ekibiina Joseph Bosa agezezzaako okuwoyawo y'abavubuka kyokka terikivuddeyo. Abavubuka banenya Otunnu okubasuulirira n'okumenya ssemateeka w'ekibiina. Tugenda okusinkana n'abavubuka twogere, tukiseganye, tukiziganye, tutuuke ku kyenkomeredde era batulamu okukituukako.